Inside Story Uganda, real source of political updates. Inside Story Uganda. Batuta bamumotoka kwata sirawo tukuba abantu naye n'ava mu motoka n'atandika okuzaayo katugenda okulanga bali mu maaso ne kulolinga ate okuvaawo we nali n'enzira emabega ne baka wansi mu motoka kale nga ye yali n'emmundu ennene naba ng'asobola okuzaayo amasasi kyatuyamba kuba baali bakomawo bamaliriza omulimu gwabwe. General Edward Katumba amala munaku nnyingi yeebuzizza omusango gwe yazizza okutuusa okwagala okumutta. Kubanga mu kaseera ako neebuuza nnyo ne nga nti Katumba nga njagala nnyo abantu. Lwaki kino kimbaddeko? Mukama nsonyiwe. Kubanga ababi gye bali n'abanjagala abatwagala bangi omujemu. Ezo story zibandiikimu NBS eyo naye eri in the hands of the mafias to divert. Nze nawandiisa akatabo kange if I die who takes responsibility. Ebyo byonna ebyabukedde byerikola yonna kakati kambabuulire. Emmotoka Katumba mwe yabadde temwagirabyeko, eyakawesa temwagirabyeko, eyagolererwa. Where is Kagolo's vehicle that knocked the gate? Bukedde yazadduka bwe yadduka ennyo emmotoka eyatomera geeti wa geeti ya Nabakyeyo ya Lumuli yali ya Kiwempe emmotoka mweyitire wa defense amukuba essasi kasiwukira bagagga banne banyiize nnyo ndi omulambo gwabwe gwamugwekagga munnaabwe ne bakutwalira Kabangali bukedde y'omu n'akugamba nti tye emmotoka yamuyiseeko omusajja abadde ku balukoni emmotoka nemulinya emirundi ebiri mutekewo ate kasiwukira atomeddwa emmotoka kasiwukira atomeddwa emmotoka nemulinya ate omulambo gubeerawo oba bayola buyozi nnyama bukedde kakati wano mu investigative gundi bambega abaasoma nga ffe what determined what other people fail to understand the security ya Uganda. How come nti muka Kiyingi ennyumba yali emaze emyezi 6 nga temuli masannyalaze eroya ennyumba y'Ekiyingi yamala emyezi 6 nga temuli masannyalaze yalina commissioner Mulamba naye lwaki ekyo nga baleeta basajenti ono yajja okubuulira Kayiira ekejja baleeta tuwo sajenti tuwo boogera bafu baali babaleeteddeyo lefunani eyajja okubuuliza Kayiira eyagenda Kenya okubuulizaawoku tron sergeant bebabawa kubanga originally to deal with no murders a sergeant nabagambye tekumire myaka gy'enkaaga wali kitongole bakiyita special blood busajja obwayambalanga bukawunda bwa bbulu n'obugatto bw'amala kibwayera mulimu abalema mulimu abendali mulimu abaki nga bunyomebwa naye commander wa special branch had to meet the president every day to tell him what is likely to happen tomorrow. Yamulanga bwobu era mu police nga traffic temanyiddwa fire temanyiddwa the only person who rose to the senior level mu fire yali Maswere emmotoka yakwata omuliro waliko nakivuga ku petrol station Maswere n'akulowinga mu mukuba n'agizikiza naye raminiki fire omusajja yali avudde mu Leerwe police n'afuuka inspector general police lyekwasa fire Leerwe eyo gundi yammwe eyo gundi these are not considered those were failures naye ate kakati the brain eyo mazee masindi abagezi babatwala mu traffic kulya sente. This is how side there's a failure. The big brains babatwala in traffic
Kubanga wali sente. Yes, nalaba omuvubuka nga ye yasinga emasindi ng'akutte briefcase ya IV. The big brain. Anti ajja kutambula naye ebweru. Si brain eno giteeka mu side. Abagamba nti one of the reasons I respected Tumukunde namusanga asoma obutabo bwa Musa. Teri kese teri ebiyokka. Does the police have a right? Oyinza okubuuza okyolo oyo oba assistant we n'omugamba ti obutabo bwa crime muyina library mu musoma ludda wa. no bane baddira poliisi ne bagiteekamu abayigizi omuyigiriza afa nti oluva emakerero ojja n'amayinja asatu ekitya edda mu poliisi okuva ku lance corporal ng'olina omusango omusayidi gw'obuliriza tuyitsi conclusion olwo ne bakujja ku bwa lance corporal ne bakuteeka ku bwa sergeant okula lwa mulimu you must have mu America bwe bakuba Twin Towers Bush did not fire any of the security chiefs be bali bakyekoledde Bush yabonaabona n'Abamerika liberties Bush n'atuuka n'okugula w'amakomera mu Eastern Europe asibireyo ba terrorist ng'atuuka ku ttaka lya Amerika kuba okuva mu second world war America kubwanga ku bomba. So the enemies were within. Abakyekolera aba security ne bakanga ensi omulundi gumu walaba abagoba. The only improvement Bush made was to start an inland bureau to investigate you ne bakugamba ti abaana bano bajja kuyiga nnyo twagenda okukitegeera tebali interested mu landing bali interested mu take off. But the American government they say in new how do you change the attitude of these Americans? In Britain nayo bali bwe bakiza liberties zaabwe okutuusa Tony Blair yaleeta omusajja w'amaaso blanket a blind man. He was a minister of internal affairs. He brought all the bad laws nga ye yajjanga n'abagamba nti nze siraba mwe mudduka okudu challenge era baamusabye amagezi blanket baamugamba nti yanyingiriza mu Bungereza omwana nani alera omwana we. But all of these governing terrorism in Britain were brought by a blind man called Blanket. Nga nabate bakiriza liberties zaabwe. Tony Blair had to bring a blind man. Blanket introduced all of these tough measures about terrorism. Nga nabo bagamba. Yes. So America agamba nafa tumalo kubaka. Kakati gwe bakugamba. Bwe bakola nti emundu nnyingi nze kabuli abajja batta abantu. No. Abasinza okutta abantu local defense. Era local defense bwe baga nti nedda nabo tubakolere puzzle. Bwe batta ate babuuka mu biso. Omuntu tulumbe nyina mu kitaawe. Mulaba batta. Mulaba batta. Mulaba batta. Mulaba batta. Tumunoonye gye bamuzaala. Ate yabuuka mu kiswa. Kuba for me. Yava mu bbanga. Nze bano banzitiya bwereere amuherepingiyo. Nabagamba mu the President Museveni bamulimba. Baddira emisango ebiri bagifuula bumu. Abasajja b'omuwino baawaaba omusango ogw'ebyapa byabwe. Unlike other market, bano baatunda ettaka ne bagula akatale. Ne bagula akaki. Kakati gundi oyo Kisaka iwe temuziikayo. Kisaka temuziikayo. Bwakola embaga temugendayo. Kwe gonjola ebintu bino bye bakozesa. Kisaka ayagala okubba sente z'emyonga bwe baziwulira nti zijja mu butale ne baleeta omukyalo oyo. Omukyalo oyo bamusasulako miliyoni 5 nga pulezidenti yazibawaddemu owino n'abagamba mbu abasajja babize mundu nga bava mu State House banzibyeko bibiri eziri mu banka. Yes, two women you see there. Connivance with the mafia. Anti nkugambye bamuteekayo Kisaka kulya ssente baali banoonya myoga titu twapulutinge olwo ate ekibi Museveni atulagidde. Museveni yagamba mba mulonda obutale buno ttaka lya gavumenti is your one. Concept sanyazi leeteze zikola sente. Babala kati nze buli batula mu meeting sikugambye nti mukula ina meeting gyagenda mu atajja atajja genda kati mukula agenda kutema tagenda genda nze mbaketta mwe buli meeting gye mutula mu kwagala kutanze buli meeting. That's why I expose you until you settle down. Offer me mundeke ngende agenda meeting ya kutesaako. Ate waliwo batulale batanteesaako. President yaite mukula mugende ina meeting gyogenda mu kusaako
mayira mulopi eyo kati bwe bantuuka ate mba mulopi eyo anti bwe Polo kubya Yesu ndi mbasonyiwe bwe bantuuka neze kyemba kubira offload me don't kill me offload me naye gwe buli kasente kange president kamba you must be poor man must be poor man must be poor man jabana kukumya mubere yo na ufune byo ate siri muwavu naye omugaga tagabana ku bintu bya kitaawo ne president n'aba bilioni zange musamuli muziba ne kango lyayina nakola akakodyo ne kalisa nali nkuba muwanga mutte ate akamba abaganda bagaje wabba akambe yayo mpaata Simon bagamba nti tunuulira covid mumuzanyeddemu nga mulowooza shot mu ng'enzige enzige we are defeated by Kavuma by the army tuyina ennyonyi 3 ayo nnyonyi ziri mu bbanga waliwo abaatukolerako millions za dollars 3 ne bazibba it was the UPDF that defeated enzige Kavuma using a bomba naye nga batutte bilioni nga 10 using a bomba yes abamaje bafuira ne abamaje be bafuira enzige at what cost maka ate zino ninga zino bazi nibakubani bali bakubye ne sempija nga bamu bali bakubye ne sempija nga bamujeewo kasajja kali mu new visa we must kill minister of agriculture kali ka business capita kajitwala kirego kajisula ku minister ya agriculture kajitwala mu kabine kadukane ntwe yako ne karubindizako kakuba sempija yasse entama wako sempija na agriculture yatenzama wako yes naye naba consultant atia kyali mu resolution nti mwenna mujjeyo ente ku faamu za gavumenti oluyola guba bamutadde mu kyama nabaga nti Moses ali yajeyo ente 13 yali anyalukudde ezamawaka yatunda enzize najja mu gavumenti ine enkoko ine ente ine obwo obulume bwalina suppose kubuka nakati ku faamu ya gavumenti ne bagenda bagabana nabwo anti yafunye ebbaluwa tugenda sempi abamukuba ku mujjuzige waliwo akavumu kali mu new vision kale yegentwe we must clean minister of agriculture pumbavu kwa mambuzi okukuba muteyimbwa mutwe ibukubale mu mwono kakubale kamono kaduka mwakalabye kewantu malice seriously you don't believe in malice how can you say that I'm a mad man who has devoted the work for Museveni for 14 years because you want 5 billion they are watching me mange mumwokezi omwana nge mumukubi mukazi wange yawonera watono erya organ ati mbo John chairman agamba but that man okuja ku meeting esembi yagai let us try this man as a rich man if he tries to hit at us kakati tumudiringe naye sente ze muziti musajja mu mutere sente chairman yagamba we must ensure that this man is destroyed and he goes home and rot. Mr. Chairman, I'm not rotting, you are rotting. He's rotting, me I'm not rotting. Yes, as rot everything. Taina China. Succession battle. And you could worry these are succession, these are Muberene Kavangali. Ebisabi baluma. Muberanze ngenda kusaba mekamanda ampeddwa ivu wa maji. Basibinte basobola enchaja zitajja nagwadde nakoze. Bajja kuzita bakibe. Simewo subuka yagala mu mpama jaga nkuma. Abantu bagala kunzita. Ataba kyamuwera atakoze ekirungi era ekitoba ovuma musajja. Obago alete ekiteeso emyaka 75 nga abantu kyagala ye bamulonda ate bakuttira ki. Wakati yete bamu. Kuba batya atambuze empombo z'enkoko ku luwe. Bayayanya muyaya. So when they talk, they don't talk about the Iraq logo. Nti bakubida abawagira ekiteeso kyonna if abawagira ekiteeso ekijjawo emyaka 75 be bakuba how could the same person vote Museveni the biggest beneficiary? You have your own problem. Nze natambula eggwanga lina nga sina na budget ani ankwatako kubanga you are not honest. If you are honest tewali agenda kutta. I tell you mukutte buli sente yange yonna mukutte buli project yange yonna munjavu wali. I hit it back. You try reach mirundi andisi. Mwami Simewo. Nze njagala kufuga eggwanga. Njagala kufuga eggwanga nga ndyagazaaki. Mu political science wetuga know yourself. I don't have any quality of leadership. Kuba nze empalana. Ndikatumba amala nti ofunye bakongera amalala. But gwewulidde mu mirenga ntwabakola ki ne mange bwayogera mange mulema motoka yamutomera ne bamutwala atambuza muggo yaŋŋamba president yaŋŋamba leeta maama wo mulabe
baganda nakalema nenalwezi mwabakola anti era ajja kufata mulabi ebani ajja kufata anti awagira anti nze ekyankubya era yaŋŋamba wange singa tewagenda wa mukama woyo singa okugulu kwange kulamu omanyi payini gwe gyenina oli omulaba nga awenyera singa tewagenda wa mukama woyo naye Museveni yabalagira bamukulu a contradiction ano omwana nga ogenda ebweru bamukuba lwonna namanya nti bagenda mumukozesa abopposition bagenda mumukwata gavumenti ate mwende era bagambye nti bebakuba mukazi wange oyo banyamba kubaga obeera okyewaka nga waya egundi t-shirt za DP ngaate golina za yero. People don't trust you if you cannot make yourself convert. But family matters we know musumba ne bawo family matters tuzimanyi omukazi ayinza okugenda mu DP to embarrass you ekyokubi abaana be nabagamba nti balowooza ndi mukambwe nnyo nja kumugoba bamutte. The first person to be implicated would be me. Kajja kuvaawo abeewo ne DP tozanyisa mutobe era akabukedde bukakuba akafekete kabukedde mazima nawe nkanya nono kabeerewo mu okutambula maze mbategeera nti I know these people buli mugundi ayogedde ku famire ya Katumba Wamala kyagambye mwagala kitu kibawe baagala ofune contradiction ne Museveni mwabakola ki if you don't analyze this group properly ekukyayisani naye aloni bamuyita aloni mu Bible Katonda gwe yayapuwaza namwawaza gwonna naye yamukolera ekyoluvannyuma yamufula muzira kakati ate ffe waliwo akatabo bakayita ki tuligunweje to nowhere Nakenya yakawandiika omusajja yagaggawala nnyo ng'asinza Katonda namwavuwaza ye n'abeera tempted n'agenda omusambu ne gumugaa nti waali bweri gy'ova gwobadde osaddaakira gwobadde waki nze njagala ki nkolera bwereere omusajja mu disipalation n'agamba omusambu nti nkuweeki nimuga nti mpa omwoyo in Africa we don't tell the difference between the soul and the heart. Yagola ati kutwali nogula basikola ki sigulaba naddamu n'agaggawala nnyo naye bugagga buno yatandika okubba ebintu byabanne ebibanja n'atwala bakabanne n'abatwala beekyalo ne batuula ne buli olinga wali tewisa bwoti naga nti obugagga nabujja wa mirundi ebiri buli bwali bwa Katonda buno bwa musambu siina mwoyo omwoyo omusambu gwagutwa bamusiba mu ndagala ne bamwokya. He didn't rest with the so you must know nti what does my enemy bagamba nti abaganda bakugamba ti akasola akanaafa tekawuliza ngombe kajiwulira but the trick of the hunters the most deadly part kyekizigo tewabasayire anti waba sharp shooter kati ko kalowooza kawona mbwa kagende muki nsigasaga kikatano bali sabo nsomerekawo okukola na bumuntu gwa donated ko anti nabadde nkugamba kubajuliza nabadde nkugamba ebyafaayo biraga nti Muteesa okusaba abazungu abaminsani yali akyaliddwa ekibinja ekyali kivudde e Misiri akyagala okuteeka Buganda wansi w'obwakabaka bwa Butuluuki. Ekibinja kino kyasanga Stanley mutaka mu Buganda era Stanley agamba ebigambo ebyavanga ku mimwa gy'Abaganda yasanga mu lubiri lwa Muteesa bunyolera Butuluuki. Omuganda yali ayagala bunyolo na Butuluuki kati ate nga abataka bye bawambye Misiri bagala naffe batuzimbeko kakati bali omugero bamulabiranga ku kimu ebiva ewaabwe byazza okutonera kabaka okutunula Batuluuki nga tubasinga Muteesa ng'alabye Abamisiri balemeddeko bagala okuteeka Buganda wansi wa Butuluuki ng'abaleero bwe bagamba tegwe kutuma Stanley amutwalire ebbaluwa e Bulaaya ayite Abaminsani basooke mu Buganda ng'amaze kutegeera bwe bajja olwo Butuluuki ejja kuba agitebuse. Abawandiisi b'ebyafaayo bonna basimu nti Ssekabaka Muteesa yali mugezi nnyo nti era abazungu bonna abaamukyaliranga yababuuzanga nnyo ku mbeera y'Omulaaya. Muteesa ebyafaayo biraga nti okuyita Abaminsani Abangereza yali agala afuna omukwano nabo asobole okubanaganya n'Abamisiri ate abawalabo abaali bavudde Zanzibar ng'akitegedde
bakolagana naye tewali ajja kumulumba kakati bano reverse psychology yes. He did not want missionaries yabayisa kuleka nga bamulwanira ku ntalo ze yes. Era olupapula lwa Daily Telegraph olwafuluma ebungereza omwali ebbaluwa ya Muteesa tebagamba nga kuba misa abasasulira ekiranga ekyo baali bapamba. This is what we call the cotton famine in Britain. Bungereza America emaze okubaga bamula America Minority Doctrine kakati baga nti abaddugavu tubasibire ewaabwe bali bakuba era ekirango kikugamba mu lujeyo olupapula lwa mawulire nti bannange mugende mutufune abantu bagende mu Buganda. Abaganda tebambala ne bwe banayambala akakete pamba ajja kulinnya. The intention was not evangelization. The intention was cotton production. This is what Bishop bamuyita batya Balo, instead of coming with the copies of Bibles, he came with the seeds of cotton. He's more known for cotton production, not evangelization. Kakati bwe bajja wano Abaganda nabagamba once Baganda get a new ideas, the king suffers. Within a very short time mwali muzemu Abangereza n'Abafalansa naye Muteesa yabuuza ow'Abakatoliki n'ow'Abafalansa n'amugamba nti mwenna muzina Katonda wa Isirayiri owammwe yani which means Muteesa knew the job banga bagandi Katonda wa Isirayiri wa Yakobo owammwe alibwa kakati Muteesa kyava abagamba ow'Abakristaayo n'agamba nti sebo zimba ensiisirezi bbiri ffenna tuteekemu ozikumeko omuliro anaavaamu nga ye mulamu nga ye ddiini entuufu. Ow'Abakatoliki n'ategeera nti osinza okusanga Abangereza bakola dde olugoye olugira omuliro. Why did they use fire? Abaganda bagamba nti wansi wali ennyanja waggulu ebiyo omuliro siribwatuka. So these people, the missionaries, knew that Baganda abasamizi bali omuliro. That's why Muteesa subjected these two missionaries to fire. Kakati ow'Abafalansa n'amugamba nti onaakulimba ayagala ffembi otwokye ensi ze waffe zitulumbe akulimba. Omungereza n'amugamba nti ate ggwe ffe ne kabaka we waffe mukazi bano waabwe baamutta oyinza n'omuwasa Muteesa gale kakulimba naawe nga mpasa kabaka wa Bungereza nga mwakasaaki. Kakati he was informed. Kakati Mwanga ye bwe yajja Mwanga yakola endagaano ne kapiteeni Gunda musajja yateeka Buganda wansi wa Germany lugadi mulala. Kakati Abaganda kampuni yogwa bano bajja abamisiri bati Buganda kakati oyo musajja Muteesa ye yali abazajja era Muteesa yagamba nti okuva limuganya okwogera kabaka nze nzizeeyo mu ddiini yange yafa musamize. Era Katikkiro Mukasa eddiini zino Christianity yagiyitanga eddiini engenyi. Mukasa ye yattisa abasomi naye ekikwewuunyisa bano kati abasomeri Mukasa ennyumba ye gye yasembamu okusula labbi yagikuba. And these missionaries were celebrating now the majority are not Baganda. Abaganda balina amagezi nga Oganda yali tasobola kutwala mwana we mu lubiri kabaka amutte. Kati kye baakolanga nga babayita nvuma bwe baakwatanga abaana abakazi n'abaana baabwe ng'abaana abato babatwala mu baami babayita nvuma amuwa mukazi kaddulubaale ng'amuyigiriza ebyekika. Most of those matters are not Baganda. Matiya Mulumba musajja musoga era Matiya Mulumba bamuyita bubi nnyo waali emityana nga balimbirako abantu nti waliwo akasozi mulimu omusota mwenda kakati nga basuulamu ebintu nga batiisa abasamizi. Matiya Mulumba yalina abakazi basatu n'agobako babiri n'asigaza omu. Matiya Mulumba akwata sapule yeetooloola akasaka kuba yali amanyi teguliimu omusota ne bagamba nti bananga abazungu amanyi abasapule n'abagamba nti obwedda buli wempita wonna ng'omusota gugudamya omulwa gwago obwedda buli wempita wonna. Matiya Mulumba was musoga. Most of these people were Tanzanians and ki era abakulu b'ebika abasinga obungi si Baganda. Abakulu b'ebika abasinga obungi si Baganda.
Omuganda yali tatwala baana be mu lubiri kabaka abatti. Kakati Mwanga twasaati bimusereba. Ye yali alowooza nti bwatta abasomize bwaziggadde agadde bale bayitibwanga Bangereza n'Abafalansa. Kabatte wano bagende. You don't have guns. That stupid talk about guns is wrong. Ekyokubiri ba forensic experts emundu efulumize essasi bagitegeera ne bwogifukamu omusu bagitegeera ebisoso nkola bibeera waawo. Yes. How can criminals day geno? And to me nabagambye tewaliwo reaction gyogeera omukazi omulogo obanga musamize bwalaba omusota mu nyumba tabutta reaction ye baki abalongo mugende n'abakanyugire mu mwana muri balungi bane mwite wano mugende. Kakati what was the of government when a general survived the assassination? Bajena abala tebali baddewo military council neganti munna mukate mutambulire kabanga abasomenya ababoda boda abaduse tebali serious of a whole area. This is the way the government reacts. Tunakyewunyiza kubanga no posta general atenga ba posta tebali serious ekyokubiri. If these people are traveling on border border, I think Katumba is a fool to travel on border border. Bakute direction is yes. Was there kakati mumukitegeera waliwo dokita bamuyita dokita Lulume yali ava mu Museveni government naga nti twasanze omukazi azaala twaguze kaveera ne mugaye wa stupid dokita omulamba tutambula na gundi na bandages. What if you fall in an accident? Kakati today mukitegeere mutambule na ambulances mubeere heavily armed obabuli tojja kusijja gamba mu mbeera eno eya succession labor pains tegwense kwagala nnyo. Bagay president yataddewo akakiiko kakulira mekamand. That's what I've heard. Investigate. But the action of government heads would roll. Anti nabagamba nti akakiiko tukateekamu mu byobufuzi ku nsonga nnya. 1 to delay problem. 2 to divert attention. 3 to expose. 4 you cannot handle people. Oteka waka chief kaba recommending nshinzi nova kwata gonosigala ngoli kiri we waawo omulungi abadde atulaba tweyanziza nnyo tweyanzeege okutambula naffe tubadde n'omukuku na butambala emirungi atubuulidde nti kyamazima emmundu kisoke omuntu yatta omuntu atere and you get him obaka gama abanoonya n'ebweru abajjayo the wrong arm of the Rwandese government will catch up with you. Fanya fujo wo. Toyanziza nnyo toyanzeege. Naye kwe ne batono nga se tulite bosses that step put. No. Twongera kuteeka bidura bidi mu moto. Mu control room wamu ne ya abatubadde the age of Munte.